Kali, eri lifestyle, mbeera kukuba nkutusaako, byonokuba mukubirira. Nze wa Emmanuel. Madi Mutebi ne Salina Sif, tubeera nabo okuba nga tuliziganya Rose Constructions ku byokuzimba. 07 8 8 7 7 7 5 Madi. Buuza ku batuuze bafa. Balansi zaako nyo bwe naba tukubirira. Nefton Dependable News. Okay. Kikulu kya subscription yakuba nga otambuza sharing. Mwe wali kubanga mukubirira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oba tonyimanyire. Njibuzi se. Ani summarizing. Anyway, kiramuso kirungi. Akigeza ko kubanga. Ewagara ogisomesa? Si. Omaye kunsomesa bira na beka. Bwana byo singo kunsomesa bira la nyu. Kwa tempura nga kuigiriza. Ne baba. Kale. Katandikira ku Busego. Obusego mugwanga wana tuna typography committee. Italy active nyo. Abantu baki bakoze obusego muno mugwanga ya kusasanya nyo tuzera ku social media yoko. Epande menyi bize bibira na ye. Teri ya kutte ku kalikiba. Waliwo bora bana wale wakojao. Uncle Po. Uncle Po. Akojao mai Uncle Po kokojao. Wewe ndio wafikiri da baganda wafahamu. Merako. No actually, merako bega. Ni tori munyarwanda. Tenya genda kujia breaking issue chibegana ni Rwanda. Ambara was after Museveni Kagame. Ili build that. Bafuka baruganda. Kujia njiba sumesa historia gana ni Rwanda. Yafuka nsemu. Ushitege. Kali. Kati wali kabona ngo nacho kigatte. Abantu bo bakwata gana. Ni fawo. Ya bwa. Kati. Abe Rwanda. Chibakoze. Wana bora bana. Abavunaaniddwa omusango era bali babatadde kitali e Rwanda babasibye emyaka ebiri ebiri buli omu lwa kusaasanya buseere ku social media ebanono yagenze mu kkooti bakkiriza nti omusango gwabasinze naye mbu baliko influence y'omwenge kibi nnyo mwetemunya omwenge nandi wabulira experience y'omwenge balabala batugendewa under influence of alcohol naye fe abanyuma kituma atugamba Obuta bifuta bagambwa. Omaye ogeje lo jerevoru. Tonu manyo ogeje mahali. Ogeje wange. Omutamivu yaine embwa. Nembuza aka. Okitegede. Ne mubyafa byokutamira kwe. Teyatuka ko wakana aga abana be mumbage nembwa yoto jiri. Kitegeza abacha aliko sense of humor. Abacha ategeera. Kinga kangene ko psychology ya chidimu. Yabagama ngati mubageje. So simu bage embwa yoto jiri. Ako chapa abana bado kitufu ukundi yomwe ngi abaddeko nange zo mukubata kiriza bintu ebyo simanyi yo mutamivu simanyi aita kumakaga gojo kunga mbuza zenja kubule simanyi yo mutamivu abanyi esimu eno emba edaksoko kala isine ka kanka ko sebe esimu eno nja kujja yeyo function zayo yes sir Omuntu lizo okunywa omwenge n'okunywa. Na ye kale katugambye otamidde otya. N'omanya nti nzija mubwentira okwo. Toyinza kugenda mu WhatsApp n'onja kolo. N'ojja mu bulungi lwokwo. N'ogenda mu icon izo n'eziri ku simu. N'ojjayo eya internet. N'ogenda ku Facebook. N'ologinga in. N'otandika okwekwata video. Numa yokupozinga n'okushiyalinga. N'oli mutamivu. N'oli mutamivu. Kakati nza oba omuzanyira ku mutu we. Oba omuguzaguza. Oba ekitegeera. N'okwe kuba kifaananyi. N'ogenda mu ggala n'ogenda ku kifaananyi. N'omanya ngenda kushiyalinga ku Facebook oba ku WhatsApp oba ku ki. Nze nasemba oku kubongo. Omuzanyira ku bwongo. N'ekyagunjisaako ko. Twali mu lumbe ekiro. Naye ngunywa nnyo. Bimala okunywa ekiro. Nanyogi ugwaliwo sayawula nanya jumula zisipete batusomesa aplika bya mwenge twaiga gunywa nanya buli ekyaliwo zijukira eyazijako esimu yange yali sista wange ne galubindi zange ntera okwambala spekit solus naye nga mujukira na ekifaananyi kyasigala mu mutwe ne bwankubadde enkeera nali simanyi simu weri wabula nga remembered violet yansijeku esimu yange neki okitegedde era bwe nakola savea ennaku nga bbiri nga yaine ki Ni mwenye tu mtu fomtami mtaba gambo. So kati, chibadegeza kwa kula kati, haiva macho mtu mtamivu, haiva macho anyo datia, kumongo mtu anyo dde nyoze, chembanyi, sinyo anayemba lawa, atemba baddemu. Chitofu. Mtu anyo nyo, chaizo kula kugwa, kukubo, wanga tachate gira. Niwechini. Nita soa kula chintu chate gira. Uwechite gira. Ta soa kubanga kula chintu cha magezi. Eche chintu cha magezi. Namanya kati ndi bwerere kan koleka video nka sharinge abantu bakole ki tegwa utamiru ba kusiru watch tegede tegeza ekyo ekintu cha watch gobi tekiri yongo utamiru ne bya just bagala
kubakeneza kukiboneza na kwejja ko musango naye kyenjagala mu kiri ekintu eki by the way muba mahadi eyo e Rwanda nze njagala nnyo ekintu kimu nti amateeka gakola ntibino byetwesimba zaa ne Uganda president nayogere ekiro ku makyoli nakera ngaali bibye nagayambala masiki nokera ngaogitadde wano kalebo e Rwanda tebiriyo anti president yavuga bazukulu wokitegere e Rwanda bajja kuga ode jjakiro oba kye tuyita directive engere bekola te kugundi eyamanyi ennyo ebekola ngemaze emyaka esatu oba kitegeera nti ebekola nnyo nti ebiseera bisinga wesanga nga we Rwanda bagamba nti tosula kintu kati kyenga mu kibuga tojja kisula obakanyiza ekyomwenge tekiriyo mahadi mutebe abawala ebitigani ntinga byeyongedde nnyo ku social media yajja okusinga obuseku abantu obuseku batekatwalekinga time kusoma rules and regulations zaayo baba banoonya no namba kikoma kutamanya ima watu wasinga uje byodde okoresearch mu Africa 98% tebamanyi social media tebamanyi bateekaga social media wadde kwebali tekinga time kusoma rules and regulations zaayo ninga tekwezia te nyingi osobola ositegera ino utasobola kuba ogwansawa baba wakagamba agree nete teri yali abikuddeyo atonya mno yakalika tipe agree na tipe newegata social media so ndaza okola ebitaliyo nenga omuntu alina fake account osobola omureportinga kati omureportinga emirundi mingi nga gidingira omublocking naye ondasobola okusumba nga fake account tiwetwaira omublocking ndeli ya mujeka wewe mreporting ali kusumbwa ali oku twenda na gagalopa because wasema mateka ako so kati nje so kutanga omuntu ka post ne chifana ni nga chiliko no musaye yeah so je se boku ye na eche bikira ato ya janga ile bintu binje for personal use business networking ifo milimo nda Afrika ngira ko manyi tuchikwa sambya mse nakura ipi za Dr. Kalisa na gamba chako ze za Asia ko Asia bage na bazungu asaje no chichi watu singa yo tsinga technology. Achana ni bako pa yeje. Technology na Japan. Ufika ya safa cha segende bulaya. Natage yante uyambala mini kwa basinga musiyo na kwa mise. Achitege. Bako pa mise. Kati. Social media nuji. Na yeyo nebazu muri ababikola batono to. Ya yeah. Radio viva kopa. Wachitege. Wana post zanga alibwele ya singo kuwa kana. Ah bido wamanya. Hata omuntu akoze alisha post chi. Omuntu akoze abazina nga alibwele le. Omuntu akoze ino anga na omuntu akuletinde emechitunga chipia. Tokula wati wabana wazimbo kuimba wateka ku Facebook na bichi. Ukasagane like 2. Ne neteka echi tungo ekat. Wachitege ila. Ninga watu bako le bintu byabe. Kali wali wanavuka beka to bakula ba motoka. They put them. Netere abira. Wachitege. Atino kude wabyo. Singula ganti kali fe. Kareke kaza direction yeye yobusego. Kwenye wazungu wabusaka kusije gambo bachi bubelako. Kalifu abafrika eba bitukopa. Ndivira bi. Kare wichituka wano mu Uganda. Kaya ndiyo chibusego bicha ku TV mainstream media. Sare social media boso ko bavile ko dala. Kati na safe. Ruachi fwa fwa ndeka ni kanyo ko atayo. Diriwe. Kwa wala nzo ma ikule ku website. Website yano yali ku biga tax. Nendo oza ati byabaddewa. Nino kusuma singa biru wani. Njaka kubuza diliweli yako le nyu. Umateka gunaga bade gaza. Awa gade gaja. Ake kunga naga koze? Anya uwa. Ako kunga naga koze? PM uwa. Uwa. Ako kunga naga koze? Nani meti odakiti? Nani meti odakiti? Nani meti menyo urabe? Katika mbaguli. Nani meti kora mbaguli? Nani meti mbaguli? Mbaguli. Walwa gakwata nga zitegankwata. For example. Walwa gakwata madi nga zitegankwata. Ukitegede. Nti chisenza kwani ovawo inachi. Okay. Gimateka gano gakola chi. Gakola. Nti sese singa twesa nga mateka gakwata mba mnabamu. Era gamba nti wegali atenga malunji nyo. Gandi bade gakola. Gandi bade gakola bulunji ye gandi bade gatereze nseno. Na yolo kuba nti omuntu bamukutte nga inamu omunyo. Ekose nchyo mulaba wa. Wawele. Omuntu bamukutte olokuba nti ina connections akubidde meja gundi bali olobe yasanga bakayana. Nti nkubira gundi namuga no twisira sisa nange so mukubira. Ne fakti nadaba kano kakabaje. Oli namuga ateka nze mutuki ya direct. Baba fe ni wasanda ku chief. Baba mukubira zenja mutuki. Ndamba zo chali kwebyo kano kaka naba nabi akola ne tuka ivuka buyimuzi. Ninga bantu babuje bibuje. Kati wesa anga uya mateka teka kula chiko. Okay. Teka mkwata. Marunji, uwe gali, ne teka kula. So nti katipi nawe David Rwanda po aga weka kula. Fechizibu chafi marunji ne teka kula chiko. Na, gani, mahati.
amateko la chiga ganyo kolo wani wafi overstaying ni fetu likuwa obuzibu abantu fetu negumi obaka obukumi no overstaying ni pawa yete mitawana mtu kani mwemanjira ni president ni wae che mungarude kusomiro aduke sati yekita imwana no muamutia chuchidio kumuzi nga mfuse yu babu mwema ni che mwema kusomiro mwema kumi abata chari yu mungu liyaba ya kaji kari president cha ina mtu wagamba wagamba nga bau muzati bako miyao wachi tegeida Uyamu watu ulimu sika ya liya muu zati ya muu adeshi fogo ichiti. Kaihula? Kwa kina kuti saa kuhu shinga tenye umu za wakumi yao. Okay. Uwacha kati gripa ati mwili wangu siya ya gira muu. Numusa kadate nga kuyamu seven campaign. Ngane ya gira. Kapta mbeki kwa jini adina watu muhenda alimu. Ya kina kumu mkumi ruanguzi. Nwansimbi za gulubu. Wachiteke ila. Katali outside ya uweza kati. Ya guza nyonyi pia na ajireta. Mula chai inzo kutianga ya bebyo. So overstaying ni power. Yigana mateko kula. Ama tuna chivali. Yapi ndekana baka mbwe, because of our fuga, another father figure mwafuka bazukuruwe. Ye chiesho, ne president yali janga afuka nukatafuka bazukuru, mwanda wangetei mdua singa teka maanyi. Amerika mafutio mba ushulira. Ndeku kuteka. Chaka chili bakola. Kwa ni tumatuka fujo na kunya mwengi. Ne teka mbasa zeyo nti likute mwa Amerika nukuta wa. Ndiba likute. Ne wabia liru waini likuata. Jaka wa marizene nisonga. Yes. Osebu tukoze kyo kujja wa. Tubeko ngabi wa. Zendoza tubina ku sebu kujutwala. Tewali mu Uganda tewali afunye mbusebu. Simanyi. Wala gana apostika juzi ndivyo cho kunonya sente. Mone oni mukusunonya dagali ya mazi. Obusebu tubina je kututwala. Soka. By the way, emma mwa bila wono kugundi. Ku YouTube, ku social media. Ibintu byose bwe bisinga kola cyane. Bikora singa cyane. Ndite binaje bitumvira. They are thinking that personally what I do. Ndite basenga ba interviews. Ubuse ku social media tayi waranye population ya. Niye ku ministry media ku ibuli. Shimeze gona te diri sense the music ya zanya. Ola music ko bari ruwe niyo kubazanya. Bakola version ze, bakola explicit version yebere yo bulabe. Yo ya 18 plus. Niye gene audience. Ndende yo social media gade sim. Ndaweza ndaweza ku capture one KFM. Sija kumenya dale zonu zonu. Yesi kato wakua exclusive versions in Uganda. Yabika mbia F4 biulida, yabia AC, umochi tege ina. Mwaza vya F4 mba munga fudu. Seji ya wani the flower. Flower. Luka jideni, ndo mune naina wa TV, ngana wa Titanic amu. Yo filmu jimaji mungi yu nebi ajiri. Yes. Sini zo nanga we zari, kukute kusawa zari musamu. Teba blari nga mwja. TV ya Uganda nga mjaba. Nesini ye yobulabe nga jaka asiko umchani chifana nga iwa se muntebe. Nye vika kusawa msambo kwa hindi sana. Chukwana mazina. Social media woja kwa zaachi kwa mainstream wecha kule mbele. Tuliku lifestyle.